General Museveni ateekateeka okwerayiza mu bumenyi bw'amateeka guno omwezi gwe tutandise ogwokutaano. Newankubadde ng'ebibuuzo bingi bye tubuuza tuyinza obutafuna ansa zaabyo, tekitegeeza tugenda kulekeraawo okubibuuza. Omukulu Simon Byabakama okuva lwe yalangirira akalulu ka 2026 tavangayo kulaga bannayuganda mu bulambulukufu results ze yalangirira yazijjawa okuzipublishinga kubanga bwogenda mu Presidential Elections Act that was amended in 2023 section 59 eragira akakiiko k'ebyokulonda okudisplayinga oba okupublishinga results ezo. Tekitegeeza kulaga bulazi percentage nti onafunye 20 onafunye 50 onafunye eno, tulage zivuddewa, tulage results ezo zaavaawa. Nakati ebibuuzo ebyo tebinnaba kuvaawo era tugenda kulekerawo kubibuuza kubanga amateeka gatugamba birala nammwe muli mu kukola birala. Bwogenda still mu Presidential Elections Act that was amended in 2023 section 58 ekugamba buli candidate eyali mu kalulu yalina okulisiivinga return form, yalina okulisiivinga tally sheet okuva mu buli district ya Uganda. Olwokubanga candidate yali ali muntu omu nga tasobola kubeera mu district ezo 146 at the same time, amateeka oba still Presidential Elections Act emuwe betu okubeera ne official agent we agenda okuyimirirawo mu bigere bye okuviira ddala ku polling station, nga etteeka litugamba buli polling station buli candidate yali alina okubeerawo ne ba agents babiri. Then ne ku district yalina omuntu alina omupikingira those tally sheets. Personally nali agent nga nyina okubeera nga ndi formal, nyina ne baluwa nga nyina okubeera ku district mu kifo kya president nali Gomba. Mwatugaana okuyingira mu tally centers ezo, ekirala ne mutumma tally sheets kubanga accountability ya kalulu yali very simple. Bweziba nga district ina district 146, those are just 146 tally sheets candidates yali yetaaga okuba nazo. Temwazi tuwa because it was a military operation. Kati mutugamba mutya nti Mwami Museveni agenda kulayira mu kalulu kano, agenda kukwerayiza nga kalute kakaliwo mu bumenyi bw'amateeka. Mwamekinganga sure ba agents mubakwata nga temuleka bujulizi mabega. Ningo omuntu azze nakugamba mu mateeka ne reporting nga ina ne baluwa ya candidate eri well signed by the candidate no mujjawo ku polling station. Kati sawa zino mutulaga nti Mwami Museveni yawangula akalulu, results yawangulirako ziriwa temunaba zitulaga, twagalo zirabako. Result ekitegeeza kuvayo n'otuwa percentage kayo kakubeere ku ssomero. Bavayo ne bakulaga nti omwana wano yafunye bweziti mu kubala yafunye bwati, mu biology nafuna bwati, wano nafuna bwati, era ne tusummarize nafuna percentage eno. Mweza mweziriwa, twagalo zirabako. Mutugambe nti Kabera Maido candidate ono yakola bwati, candidate ono nakola bwati mu district eno biriwa, twagalo birabako, not just a matter of coming out ne mutuwa percentages. Olwokubanga temugenda tuwa answers, temugenda tulemesa kubuuza bibuuzo, tugenda buuza ebibuuzo, tugenda sigalanga tubabuuza kubanga ssemateeka w'eggwanga akawaayira ak'enkaaga mu akamu n'ak'enkaaga mu obubiri katugamba nti akakiiko k'ebyokulonda kalina kubeera free and fair. Ate era batugamba nti kalina kubeera independent kubanga kana akalulu mwayononerako ssente zaffe nnyingi ffe ng'Abannayuganda ezisukka mu kawumbi. We want the accountability. We want the accountability for the election because tukoye okubeera nga mukozesa omusolo gwaffe mugumisyuzinga mbu mutegeka akalulu ng'olwedde muyina results ezammwe, muyina ebyammwe bye muba mwateeseteese. Twagala okulaba ku president agenda okulayira mu Gwokutaano mutulage results yalayirirako ziriwa. Display them for us.
display the results. Presidential Elections Act yetugamba nti ku buli tale center ze tulina mu Uganda ezali ezisuka mu mitwalo 5 ku buli tale center wali wayina okusigalawo declaration form ku buli tale center eyina okubeera displayed for the sake of accountability. Abantu ne bamatira nti results zebafunyawo zezo zemututte. You didn't do that. Which kind of election was that? Karuluchi. Yes, someone you may say that it is why are we keeping asking questions and we are not getting answers? Ekyo tekigenda kutustopinga kusigalanga tubuuza bibuuzo. Mwai Museveni ogenda kueraiza tulageeko Simon Byabaka Maveya tulage results ezawanguza candidate agenda okulayira ziri wa tetunabaziraba. We want to see those results. Not just a matter of coming out and you throw the percentage to us. We want to know where exactly those percentages came from. Waliwe yabadangamba mwe declaration forms zizamwe ziri ludda watale sheets zizamwe ziri wa. Already nkugamba it was a military operation. Ngogenda kutale center ne bakugana okuyinga ne bakugoba n'amasasi. Kubanga fe tumanyi kana akalulu tekali wo. Kana akalu tekali kalulu. Lwaki muonona sente za fezomu omusolo nti mugenda kwerayiza. Mutulagewe mwe mwajja wa results ze mugenda okwerayizaako. Mugamba babalonda you show us, prove to us. We are okay to kasa muvane mutulaga nti babalonda bwe wati nti ku district eno mubitulage. Tukoyo okudira public offices ozifula personal properties bino ebifusi byammwe. Tuagala answers. Niwe mugenda zitu bate mugenda zitu tugenda kulekera okubuuza bibuuzo. Temugenda tubuzabuza. Temugenda tujja kumulamwa tuagala kutubulira akalulumwa mimbi yabakama ke yalangirira nalangirira ba candidate results twagala zire bakofenga abana Uganda basasula omusolo. Kubanga byonna betubuuza biri mu mateeka. Buli political party yalina okufuna return form nga ino okufuna ne tally sheet eya buli district. Mwaziba wa we want to know that if you did give them because mwai mwino okuwa copy akachiko kebyo okulonda muwe copy buli political party muwe copy candidate mwabibawa temwabibawa